Mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu guneno gwa Uganda Lifestyle. Nze Ssegawa Moreshid, mu screen y'essimu yo ya TV yo okuweereza ebigenda maaso n'okuba nga bifa mu ggwanga erya Uganda. Mbadde mbuzeemukko naye nkomyewo okusobola okulaba nga mbaweereza era omanye amawulire amatuufu mu butuufu bwago era nga gakugattako kossa n'okubaako ky'ogayigamu. Ensonga eya DNA ekutte wansi ne waggulu. Ku mulundi guno eno ngenda kubeera nga nkubuulira ku mboozi ey'abafumbo ababiri abagenda maaso n'okubeera nga bazaala abaana kumi oluvannyuma ne kizuuka nti abataano si ba mu maka ago. Ita kunamba 0709852 kujjanjaba abalwadde ba ulcers, pressure, sukari n'amannyo agali bwe bibuka. Ddagala lya abo n'obwere ggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Munnange bwakya omwami Gerard Lwanga omugenzi kati n'awasa mukyala we Rose Najjuma. Bano ababiri era obufumbo baabumaliramu ddala emyaka 58. Bino byonna bye njogerako nga biri mu kitundu kyeyo eky'e Gaza mu disitulikiti ey'e Kayunga. Mu bufumbo bwabwe bano basobola okubeera nga bakuza abaana kumi newankubadde abataano kyakazuuka nti nno si ba mu maka ago. Munnange omwami ono wakati mu kubeera n'omukyalo ono basobola okubeera nga baaniriza abalongo. Omwami ono teyasobola kukitegeera nti abalongo banene abazaaliddwa si babe era baamutuumirawo Ssaalongo Gerard Lwanga. Munnange Ssaalongo ng'atandika kutambuza bulamu nga Ssaalongo era bwe twogerera abalongo banene batebena mu gy'obukulu 5-2. Kati omwami ono Lwanga yatandika okuwulira ebigambo ebyogerwa mu 2017. Abaana si babo, abaana ba musajja mulala n'ebirala. Omukyala ono Rose Najjuma yagenda maaso n'okubeera nga azaala abaana abatali ba makaago atemera mu gy'obukulu 7-4. Munnange mu 2017 awo ne batandika okusika omugwa. Ataata yasobola okubeera ng'akwata abalongo bano kossa ne Kigongo. Bwe twogera ku Kigongo ye mwana omukulu abalongo balyoke baddeko. Ataddira addako ku balongo ye Kizza. Kati okugenda okkebeza abaana kyamuggwako ng'abalongo si babe. Kyamuggwako ng'abalongo si babe. Kyamuggwako nga ne Kigongo si wuwe. Kati bino byonna mu kubeerawo waliwo omusajja omulala ng'ono ye Charles Ssempijja. Ye yali agamba nti omukyala oyo abalongo abo balina bange. Omwana omukulu ku balongo naye wange. Era nga Charles Ssempijja yakaayanira abaana abo okubatwala mu DNA nga bonna si ba mwami Gerard Lwanga wabula basaidi ndala. Kati waneno era bagenda ddala maaso n'okubeera nga bakyetegereza abaana abalala. Era omu ku balina abaana mu maka muno kwe kwali ne muto wa Gerard Lwanga. Ono muto we nonno omwana eyaladda ku balungu ye yali amuzaala. Ye yali azaala Kizza. Unfortunately ne muto we yafa. Yava mu bulamu bw'ensi era yali amanyikiddwa nga Galiwango. Galiwango naye yazaala mu muka muganda we omwana eyadda ku balongo. Kati bino byonna agenze maaso n'okubeera nga bituwaako bwino ye muto awa Gerard Lwanga amanyikiddwa nga Shaban Kizito. Era kigambibwa okuba nti nno okuva
omugenzi wetegera nti abaana abamu sibabe yagenda maso n'okubeera nga akaka abaana abalala bataano babatwale ku DNA bakakase endaga butonde zaabwe. Abaana baagaana baagamba ffe tujja genda wano. Omugenzi yatandika okutunda ebibye kimu ku kimu. Yatunda ente, n'atunda eby'omu nnyumba, n'atunda ekibanja. Yali agezaako n'okutunda amaka omukyalo ono Arose na Juma mwe yali abeera abaana ne bamulemesa. Mu mbeera bw'etyo olwa stress ennyingi n'ebirowoozo ebingi kigambibwa okuba nti kye kyamuviirako n'okufa. Kati Reverend Father Paul Nsubuga ono nga yakulira ekigo kye Kayunga ono ye yagatta ababiri bane eno era yagenda mu maaso n'okubeera ng'atuuza olukiiko mwe yabuuliza Rose na Juma nti kituufu mu makomo wazaalamu abaana abatali babbaawo. Ono yagenda mu maaso n'okubeera ng'akaaba era nga yejjusa n'asaba ekisonyiwo. Munnange munsonyiwe, nsaba Katonda ansonyiwe, saakikola mu bugenderevu, nsaba kusaasira na kusonyiwa. Reverend n'ebyamusukkako olw'ensonga nti omukyala yasobola okukonfessinga mu maaso ge nti kituufu yazaala abaana abatali bajeradirwanga mu maka omwo. Kati mu mbeera eyo kino nno kyabagenda mu maaso n'okubeera nga kiwuniikiriza abatuuze era olukiiko olwatuulibwa nga lukubirizibwa Collins Kafeero akwasaganya ebyabagenzi n'abaana saidi zeeyo mu district ye Kayunga n'agenda maso n'okubanga alagira era bawa ekiragiro okukebeza abaana bonna abalala DNA bakakase bamwamirwanga oba sibabe. Kale bwe bityo omwami yasobola okubeera munnange ng'ava mu bulamu bw'ensi oluvannyuma lw'okitegeera nti nno abaana Ssaalongo we be yamuzaalira sibabe baana bataano weddu era nga bulijjo akuuma mbugo nga lubaale mubbe. Kibi nnyo, kibi ddala. Abaffe gwali eyo eyeewana n'abaana eyeewana okubeera Ssaalongo, kituufu oli Ssaalongo oba okuza balongo? Byebyo nze Ssegawa Molishidi.